njagala ngambe nti nze lubaline omusawo w'ekinnansi nkozesa jembe onerako tulabe nga bali besetinga waliwo wapalisa sabukaunte kweyanje obuzibu bw'olaba nga buleese obuzibu mu butabanguko mu ggwanga lyaffe lino bwe bukulembeze obw'okugula kubanga omusawo aguze omukulembeze aguze obukulembeze ku bakulu tamanya musawo nti alemererwa ekikumi eno palisa abeerewo Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.